ngenze kusula eyokusatu egamba nti ekyalo Ndolombe. Ndolombe kyali kyalo ekigudde akaleka nga kiseeteevu ekisanyusa okulaba, kyetondeka mu kasozi akali akatebenkevu. Ku ludda lwakyo olwa kkono we waali oluzzi olwayitibwanga Nnaalongo. Ffe twagobereranga amazzi, oluzzi luno nga telusenwamu mazzi muntu aliko obulimiro era nga telugobererwako mazzi mu ttuntu. Abakulu baatugamba nti waliyo omusota wakalejja omunene obwaguga ate omuddugavu zigizigi kagongolo mbu gwalinanga n'ebisagazi ku mabega. Bwe wagendanga emugga mu ttuntu mbu ng'ogusanga gwezinze ku nkoma oba ku mayinja. Ensulo mwe zaavanga nga gukommonta oluwa n'akawuuwo nga keetoziira. Naye bwe kakutandanga n'ogweyoleka nga nno munnange munaabulonda. Kyokka ebbanga lyonna gye namala ku Ndolombe saalaba muntu yenna atunda mwoyo ne yeevaamu okugendangayo mu ttuntu akakase bino. Naye abayizi bo bakkirizanga nti omusota ogwo gwaliyo. Tulabye wano akakodyo, togenda ku luzzi nga olina akalimiro tosenaamu mazzi. Njagala omuwulizo ojja kumbuulira obulombolombo buno bwabanga butuyamba ki, bwatuyambanga ki era bwatuyigirizanga ki, era nga ndooza singa buddawo era ndooza tusobola okuba n'ensi nga ntebenkevu. Mu Nnaalongo mwe mwasibukanga akagga kayitibwanga Bunyinkuuli akasookanga okukulukuta nga kalaga ku bukiiko obwa ddyo ne kagenda nga kakiiba era bwe kabibira ekyalo ku ludda olwa ddyo ate awalala nga kayitira ddala ku nkingizi zaakyo. Naye bwe kabanga kali kumpi okukimalako ne kaweta ne keggunda mu ggwonvu eryali mu bugwanjuba obwa Ndolombe. Awo ne kagenda nga kabweyanira mu ggwonvu eryo ne kalaga mu bukiika obwa kkono era wabanga ove buvanjuba mu kyalo Nimire ng'osomoka enfunda 3 n'olyoka ogguka Endolombe. Mu kaga kano nga mulimu amakwangala g'ebinoso bwesedde era nga temunaabwa mukazi yeekonye kagere. Ku ntiko y'akasozi ddala okwali ekyalo kyaffe mwalimu akavule akayitibwanga Lukende nga temwewogomwa musana oba okwegamwa enkuba. Kaali keebunguluddwa emiwaawa n'emicuula. Ekiro mwabangamu ekintu ekiwunnuuna. Nze nga nkuyitira waawo mbunga ekiwunnuuna nga bwe kisindanga omulwadde. Omulwadde omuyi naddala buli lunaku omwezi lwe gwabonekanga. Abantu abamu bagambanga nti guzimu ate bano nti musambwa, abandi nti kikulekule n'abalala nti mageege. Mu kavule ako mwe mwalinga entamu omwasiikirwanga n'ekinu omwasekulirwanga entungo, kubanga ku Ndolombe nga tekulimu ntungo naye nga bw'obaako gy'ogisase nga si nsekule ng'ogitwala n'ogisiikira eyo era nga gy'ogisekulira. Kati ate ku ludda olw'ebugwanjuba we waali ekibira Mpagazza mwe twasennyanga enku mwalimu engo gye bayitanga luwatudde. Ng'erenga eyo terya mbuzi. Olaba ebyalo kyokka bwe yasulanga ng'ekuga ng'abantu tebatwala mbuzi ku nsiko era ng'abantu bennyini ekire ery'ebweru tebalisala kubanga okukuga kwa luwatudde kwe kwalinga okulabula nti ku Ndolombe kwazeeko ensolo engenyi era ng'embuzi bazaayira bwayizi. Okuzaayira okuzireetera awo ebyokulya obumpwankimpwanki ng'ebiwata, amalagala n'ebirala. Luwatudde bwe yakuganga nga wayiseewo ennaku ng'ekyo kitegeeza nti ensolo engenyi yamala mudda omusulo oba nti luwatudde yagirwanyisa n'egitta, olwo ng'embuzi ziddayo ku nsiko.
Kakati bwe wagendanga mu mpagazza ng'oleetayo ekintu kyange lyemu yokka, bwe wagendereranga enku nga z'oleeta, bwe wagendereranga ensansa nga z'oleeta, bwe wagendereranga amatungulu ng'oleeta ago, bwe wabanga ogenderedde enku n'omala olaba obutiko n'oyagala otwale obwo ng'oyinza okulekeyo obukuubwo n'otwala obutiko. Naye nga toyinza kuyimbagatanya byombi kubitwala n'obituusaka. Munange ng'ekkubo likubula n'otataaganira omwo mu kibira okutuusa lwe wasuulangako ekimu oba byombi n'olyoka olaba eryakuleese. Mu masekkati g'ekibira kino mwalimu ekidiba mpotwe. Kati omwali ensonzi ezivuluuja obuvuluuzi naye nga tezivubibwa. Nga wogikwatirako. Nsejjukira olumu omusajja bwe baakimubuulira ye n'awalaza empaka, kyeyava yessa ku kidiba n'akuba omukono mu ntoogo n'aggyayo ensonzi nga ziizo n'azireeta eka, anti nga tawakana zituula. Kyazira kukuba mutwe mu nju, enjoka ne zitandika okumusalirira n'azirika. Yazirika. Abaaliwo baalaba akatuuyo kamukka, kwe kuddira ensonzi ne bazizzaayo munnange mu kibira mbu nga bwe baziraamiriza. Naye omusajja oyo yakomayo era ddala yasimbayo kitooke. Nze ndowooza ne leero nti singa teyazizzaayo yandigenze ekaganga, ezzangwa gye batambulira ku mabega ng'obwato n'enviiri ze zittira ng'omuddo. Kale mu kibira kino era mwalimu omuti. Bwe wagutyabangako oluku n'olutwala n'olussa mu nju, omuliro mbu bwe gwazikiranga ekiro nga gwakayakalanga emmunyeenye. Abakulu baaluyitanga kulya kiyanga. Neyesuula njimazi.